Yende quick reporter we yagambira ng'agenda ava Masaka eyo ng'atikka ekyennyanja, okimanyi ekyennyanja bakisika bakisiba ku mmotoka obutafa. Atuuka kiro ekyennyanja bakijjawo bakiwa kinene bulungi nnyo, akiwa maama akiteekayo mu nnyumba wali alaba obudde bweyongere tebakola ki, tebakifaako, tebakifaako. Obudde bweyongere tebakifaako, agamba kyennyanja kino tekifa nga nkola ki, nga ndaba ate nga nina wenyinza ofuna omukisa. N'akwata ekyennyanja n'afuluma ebweru n'agenda ewa neighbor, muli mutya munaaye tubulanganye, kino mukyekolemu omulimu. Ate nga baali munda nga bamulaba bagenda obuuza ekyennyanja we kiraze nga kawoowo kava. Kaakati ono bwe baamuvuma mu kumagamaga adda mu nju, ono bamala okuvuma ono amugje ku mulamwa, era bye yali oli agenda okuteeza bireme kwonooneka teyabikwatako. Baami n'adda mu nju n'atuma omwana Nabukenya, mpeereza ekyo nakino bwe kiti, ng'aswala okuddawa ebweru mu banneyiba. Omukyala yavuma omwana, omukyala yavuma omwana n'atambula n'akkirira ne bagenda ekiro badda amuvuma. Kakitegeeza oba yasiiba amuvuma olw'okuba akutte bino n'abiweereza taata munda akolere muki munda kwaba yabiguze. Mayende quick report oyo musajja muzibu nnyo, n'alabye abasajja abazibu, naye yagamba dereeva we lumu yamugamba nga mugamba bakuwa akadomola k'amata, n'amugamba nti mukama wange nedda, amata ago no bwenagatwala omukazi ansobedde nze. Namugamba genda ogabe ofune bagakuwe, bagakuwe ago togagaba, bw'otuuka gwe gateeka awo, olaba tebagafumba ku masigiri, gafumbe basanyuke nti leero agatufumbidde tugenda kunywa, ate abeera ayomba fuluma ebweru ogayiwe. Tronas Media tweyanziza, tweyanze gabula ba Tronas Media ku mukutu kwe tuli nga bulijjo amanya Tronas nga ndi ne munnange yoyo ababuulira mwe ne mugaana okubikkiriza naye nga byabagambye Nalujja Anifa. Anifa mwagambye mbu kambireke owaaye temunkubira bwereere. Kyogere kyogere, manyi lwogana okyatula kikutuga. Agambye mwe Abaganda mwenna abawagira president mbu tuli basiru. Muli basiru. Kulisaayo abaana mwenna abaze abavuddeyo ku masomero nga muze mu luwumula, kano kammwe mukole emirimu. Wali kubadde kusoma, kimanyi muba mukomyewo n'ewaaka muyitirivu, naye waliwo obudde naawe weewe obudde omanye nti buno obudde bwa waaka, buno obudde bwa kuzannyamu, buno obudde bwa kukola mirimu egya waka. Awo nno n'omuzadde asanyuka agambe nti omwana wange yakoze eki, yawummudde. Mulabi wa Tronas Media mulamusizzaako kyakabi ne mwebaza emirimu gy'atuusizzaako engalo, naye tebampita ku Easter. Mbona luli naawe ku Idi tewabayita. Saaba Idi bano abo ne bata Easter. Naye nze nina Idi bbiri, nina Idi ezo kati ejja sijja bayitira ate yey'ebisolo. Anti waliwo Easter ne Christmas. Ate ebbanga liri wala, kati nze Idi eno ey'ebisolo nja kusala ennyama. Anti Idi naye Idi ebeera ya lunaku lumu, Easter ebeera ya nnaku meka? Aha, kale tugende mu maaso. Abalabi baffe balamusizzaako, mwebale gyonna gye mweweereza, kuba kya muwendo nnyo nti oba ne data gw'ogenda okukozesa okusubscribinga, okusharinga, byonna byonna bikolebwa na data. Mukama yeebale bakuuma nga muli balamu, n'abalwadde bambi mbasaasiddeko, abalumiziddwa n'abalina bannaabwe abali mu bulumi, byonna mwekwase Mukama Katonda y'asinga okukola ebisingawo awo obungi oba obulungi. Naye ssebo mulabi wa Tronaz, nazzi kuno bajjajjaffe baalyanga n'abantu. Sikitegedde. Tolaba ensi okukyuka. Bajjajjaffe baalyanga n'abantu. Ko ggwe? Naffe balina okulya naffe, tulina okulya nabo. Ky'otegeeza mu ekyo? Bandituyise. Easter. Kiriwo kyasooka. Mulundi guno ebintu byakyukamu. Naye nga tubiggyemu okusaagirira. Bajjajjaffe balina enkolagana. Gye muggyeewo. Ate tuli mu lutalo tulwana tulabe ng'eviirawo ki? Ddala. Ddala. N'abadde bakyagikuumye. Bagenda givaako. Mulwana eveewo. Ne gy'obadde ogenda ne bakwaniza ne bakuwa amazzi bagenda kukugoba. Babuuza ani oyo? Aggalawo naawe. Kubanga ky'oteekawo tosobola kiwanirira ng'oli ki? Oli omu. Kitegeeza tojja kisobola. Nti olwaleero bw'oba olabye tulina engeri gye twayingizaamu amawanga okutandika okufumbiriganwa oba okuwasaŋŋana. Kyava mu bali kye baasookawo nga jangu tuliire wamu, nga bateekawo emmere baliira wamu, enkolagana. Kati oba yazimbwa emyaka 100 emabega, gwe n'ojja olwaleero oyagala gijjawo, gye binaggweeranga Mukama y'amanyi. Era enkola eyo olw'okuba twagijjawo, tuva olaba kati abaana tubafuula ekizibu. Gw'osoose okyogera, abaana bawummudde, lwaki oboogerako? Ky'obalaba kizibu. So nga balina okubeera mu layini Mwabafuula omugugu. Bane bawummudde omuntu alabye, naye ogwo mugugu gwo. Gwetiike. Olina okugusalira okubanga wagusalira amagezi n'embeera gy'ogenda okumalako nagwo. Ate omugugu gwa myaka 18 omale oguveeko. Gutandike nagwo okutandika ki? Omugugu gwagwo. Kakigeza gwe olina okulambika, oliwo kubanga oli mulambisi. Naye tolambika wekka. Ffenna. Ffenna tulina okuba nga tulambika. Byavaawo. Anti byebyo. Kubanga edda luli nga tuli eyo tukyali bato. Buli muntu nga mukyala omanyi maama jjajja mukyala, omusajja omanyi taata, taata musajja kojja. Kakati ow'edda omwana eyazaalibwanga ku mutala guno Nansana ng'ow'e Naluvula amumanya, n'ow'e Kayunga ng'amanya nti oyo mutabani wa Yokoyaada. Kati eyavanga kuno n'agenda akola eri emisango n'oga nti ali safe, era baamulabanga ne bamubonereza ne bajja n'eka ne bamuloopa. Ate tebamusindika nti tujja kujja ku mukono nga bamukutte. Kati ate eriyo abagezi teyakukwatanga nga yagala alabe oba otegeera, ng'akuleka ng'ajja kukyala wammwe awaka. Akati awo nga gwe weenoonya. Era ze simanyi oba ngenda kukola ntya. Bwe wabanga omugezi nga gwe yangu omwaniriza n'omunoonya n'omuwa akatebe, gwe yangu okweta ne kyayi olabe nga taloopa oba otuulewo owulire nga kyayogera okiwulire. Akati twagunjulwa. Naye wakakati twazimbwamu okutya. Okutya kwe twazimbwamu okutaali kubi, naye okwali kuwa abalala ebitiibwa. Okutya kwe twazimbwamu kwe kwalinga okuwaŋŋana ebitiibwa, respect, n'okulanga buli muntu omanyi nti bamuwa ekitiibwa. Ne bwe yabanga muto munno nga tomujooga, ng'era kikkubya. Kuwaŋŋana ekitiibwa. Nga kikkubya. Naye olwaleero oli ku muzigo oba oli mu maka, neighbor wali tomwagala. Bw'okwata kasasiro omuyiira ye, bw'okwata amazzi ogayiira ye, naye tosiibawo. Kati abaana bakomyewo. Naye mba oli agenda kugamba ki omwana wo nga toliyo? Wasangawo ettaka nga gamba byazanyidde wano. Tagenda kunyega kubanga wamuteekamu embeera ekwesonyiwa. N'afuna obusungu ku ye n'obukyayi. Bw'anaabawo omutima omulungi tajja kukugambako n'abaana bo. Bw'anaaba ow'omutima omubi agamba otyo si yayenjeera kasita ebyana bye byakomyewo ajja kundaba. Nti kye yandibadde agamba gwe oba akola gwe n'akikola abaana. Kati bagiyita insinuating nti olina ekintu kye tugenze tusuna ne tusumulula ne tukiteekawo kati weekiri obukyayi. Enge, ettima, effutwa ne fubitizi tumaze obiteekawo biri ku mmeeza kwe tulya. Akatogo kawooma ako. Ii, ono wange, ono wa ttima, ono wa nsaalwa, ono wa bukyayi, ffenna tuli ku mmeeza tulya. Tugenda okuvawo nga guli gw'osanga ali osamba mu ki? Tetumanyi oba muto oba mukulu. Oh. Tetwawula oba mukyala oba wa lubuto oba si waki. Bwe bukyayi bwe tulina. Tewakyali asobola kukulerera ku mwana. Ne bw'aba mwama wo mwami Tronas. Era omumuwa ttaamu oluwummula lwe tolulaba. Weebakawo ennaku ssatu nga omwana wo omunona ddi? Anti maama nabadde njagala awummule ewaani? Anti abaana temwagala kubagambako. Abaana bwe babawa ekibonerezo, abazadde abamu muvaayo nga mwagala na kubuuka mu bbanga. Omwana owuwo takubwako, tagambwako. Ebyo byonna bw'oba obiraba nti omwana ono azimbiddwamu obutatya n'obutawa bantu ki kitiibwa. Bwe wasomera ng'omusomesa si paapa yalinga Piraato nga ne bw'oba otambula n'olengera maasita Michael mu kkubo oyingira akasiko. N'oba okumwetonda n'omugamba nkeereye maama mbasase kuntuma mu ddwaliro. Olwo ggwe nga tolina mpisa naye omwana alina empisa ng'olulengera omusomesa we ng'olina okudduka ogenda omuyambeko ku kyakutte. Bwe kaba kagaali n'okamuggyako olusozi n'okamusindikirako. Bwe yakavuunukanga n'atuula ku kagaali kate takutwala. N'akavuga nga takututte naye ng'okamukoze eki? Omuvunuke. Oba alina by'akutte by'asitudde n'obimuyambako. Oyo ye mwana eyakula alina ki? Empisa. Olwaliro omwana avuma omusomesa. Mulina kaki ewammwe? Batuula n'omuzadde. Olya kyoko otusumbuwa. Master Jude ankuba asindika n'amannyo akuba alina kaki? Kali ku musaala ogw'ekikumi kamanyiira kakumanyiira. Kati mbuulira omwana nagera fuluma ennyumba addeyo mu kiraasi atye Master Jude. Kubanga maama yamulengezeza obusaala bw'afuna obw'ekikumi obutamumala. Benzi yemutwala ku ssomero. Ne bwe basiwa Benzi, Mwami Tronas, olwaleero omwana owange n'owuwo n'owooli owa Harrier n'owa Pajero bonna balina omuze ogwo gufaanagana. Nazzi kuno ng'omwana w'omuwejjere alabika mangu nti oyo ewaabwe embeera si ki era kwe kwava n'enjogera gye bagamba nti baba babuulirira omwana wa boobo ng'ow'omunaku okutu akola ki? Nti bo balowoozanga nti owooli owa boobo y'alina abantu be abangi alina famire y'alina okubuulirirwa. Kati ono atalina nnyo bwe yajjanga eno mu bano abeereyo ku luzannya anoonya omuzannyo ng'awulira babuulira oli nga naye akola ki? Ng'ayigira ku oli. Okitegeera? Ow'omuwejjera abo abatalina bulungi. Naye olwaleero abatalina bulungi ate be basinga obubi. Be basinga obutaba na mpisa. N'obutagambwako. Ntubirako bataata mwenna abalina okutulugunyizibwa mu maka nga kati mulina emirembe kuva abaana lwe bakomyewo nga mulimu abamaama abamu nga bakakkanya bagamba waayi. Abaana engeri gye bakomyewo kansooke muweemu kaliivu. Ani akosesa? Bamaama abamu. Ani? Abamu. Abamu. Abo be balinamu ku nsonyi nga ngamba abaana ngeri gye bakomyewo kansooke mulekemu. Kati taata oli awo weeraliikirira nga 26 abaana bagenda kuddayo oba kati nadda munywewo otuzzi. Batumiddeko mwenna. Naye muyambe eggwanga. Full Figure wakyogerako simanyi otuuseewa. Abasajja batulugunyizibwa. Abasajja batulugunyizibwa. Naye ate mulimu gw'olaba ng'atulugunyizibwa. Nga lwakwagala kwe. Kuba mulimu ekintu ekimu gw'olaba ekyokukola yandibadde alinawo ky'akola. Naye nga tanyega. Ne bamuvuma ku makya. Ne bamuzuukukirako. Ne bamunywerako caayi, ne bamuliirako ekyeggulo, ne bamusuulirako nga bavuma. Kirabe nkyebakanga mufu. Simanyi wafudde dda. Nalabako omwami yatambula safaari. Bwe yadda, n'adda ne bye yadda nabyo. Mukyala n'akeera n'akola ebibye. Mwami agenda okulaba omukyala agenda bye yaleese bigenda kwonooneka. N'ajja ne yeekumira essigiri. Atereeze biri bye yakoze eki. Mukyala yavuma omwami mu maaso g'abaana. Nga ne banneyiba balaba. Okuba kulengezza. Kuvumira balo mu lujjudde. Mu bantu ne mu baana. Kuba kulengeza ye mwana oli gwegambye agenda kukula nga talina gw'atya. Taata tajja muwa kitiibwa, naawe maama ajja kutya ekiseera akukyawe nga nawe takyakutya. Awo Mayende quick reporter we yagambira ng'agenda ava Masaka eyo ng'atikka ekyennyanja, okimanyi ekyennyanja bakisika bakisiba ku mmotoka obutafa. Atuuka kiro, ekyennyanja bakiggyawo bakiwa kinene bulungi nnyo. Akiwa maama akiteekayo mu nnyumba wali. Alaba obudde bweyongere tebakola ki? Tebakifaako. Tebakifaako. Obudde bweyongere tebakifaako agamba ekyennyanja kino tekifa nga nkola ki? Nga ndaba. Ate nga nina we nnyinza ofuna omukisa. N'akwata ekyennyanja n'afuluma ebweru. N'agenda ewa neighbor. Muli mutya munnaye tubulanganye. Kino mukyekolemu omulimu. Ate nga baali munda nga bamulaba bagenda obuuza ekyennyanja we kiraze nga kawoowo kava wa. Kaakati ono bwe baamuvuma mu kumagamaga adda mu nju. Ono bamala okuvuma ono amuggye ku mulamwa era bye yali oli agenda okuteeza bireme kwonooneka teyabikwatako. Baami n'adda mu nju n'atuma omwana Nabukenya mpeereza ekyo na kino bwe kiti ng'aswala okudda wa ebweru mu banneyiba. Omukyala yavuma omwana. Omukyala yavuma omwana n'atambula n'akkirira ne bagenda. Ekiro badda amuvuma. Kakitegeeza oba yasiiba amuvuma. Olw'okuba akutte bino n'abiweereza taata munda. Akolere muki? Munda kwaba yabiguze. Mayende quick report oyo musajja muzibu nnyo. N'alabye abasajja abazibu. Naye yagamba dereeva we lumu yamugamba nga mugamba bakuwa akadomola k'amata n'amugamba nti mukama wange nedda amata ago no bwe omukazi ansobedde nze n'amugamba genda ogabe ofune omukisa. Bagakuwe ago togagaba bw'otuuka gwe gateeka awo olaba tebagafumba ku masigiri gafumbe basanyuke nti leero agatufumbidde tugenda kunywa ate abeera ayomba fulume bweru ogayiwe naye naye nga ofunye obudde obugafumba omaze gafumba musanyufu agamba nti bagenda kola ki bagenda kuganywa nafuluma bweru akomyawo akasefuliya nga kakalu namugamba ajja kutegeera nti otwala obudde n'olowooza famire nga w'oba oli we tubonaabonera mu nsiko eno naye kakati naawe gayiwe. Naye oyo abasajja bwe batyo baggwa bageze bakendeera. Nze nagamba bba ssenga wange marehemu Allah akusaasire byonna bye wamusobya ku dduniya kuno yafa. Yagamba muganda we, mukyala we yali buli lunaku lukulu ng'agenda ewaabwe okulya ennaku enkulu, ng'ajja n'alya eno ewaffe. Lumu n'amugamba, naye gwe ennaku enkulu ani omukyala yagenze mukyala yagenze waabwe, gwe naakulekera ani? Wasa wasa akusange nga mwali mu nnyumba, omugeni muna nadde sobola kwefumbira nnaku nkulu. Nafunya nfumbira ennaku nkulu. Basengange era nga ye abajja bali naye mina nakimuyigirako. Basenga nze basenga namuyigirako ebintu ebyo bisatu. Sirina mukwano gw'abakazi. Yagamba yabagamba buli alina emikwano gy'abakazi, buli gwaleeta muganze, bwe gwaleeta mukwane, alekerawo okubakwana emikwano gy'abakazi, alekerawo gisomba. Gwe kasita olaba nti mukwano gwa mukyala wo. Mukwane. Onookwana aba nga takyakwana mikwano gy'abakazi nga bamutamu. Eryo ddagala. Bano ababalira ne babakuŋŋaanya awaka, genda ng'oganza omu. Mukazi asombye eŋŋanda ze zonna zijjudde awaka, abaana babannyina, abaana babaganda besomye, abaana baba bazaalemu. Gwe gundi erabirira famire y'ewaabwe. Oliwo kkuŋŋaaniro lya kika kye. Ojja kuzaalamu babiri bonna beegobewo. N'omukazi agenda okulya ewaabwe ennaku enkulu wasa. Ako kabadde kanzise. Kaakati bamayende ndoza yava ku bali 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 kuba kati mwe abalala abaliwo mu gigi guno. Entobo temugirina. Yagamba alina abakyala baabo. Eyo entobo temugirina mmwe. Ate abakyala bana tagala kumubuuza nti leero agenda kubeera wa, enkyasula wa. Aa, era nze senga nge yanga tebabuuza musajja mbu ovaawa oba olagawa. Tebakimubuuza. Yagamba yagenda lumu yakomawo n'agenda ng'abale n'agenda wali n'ateekayo ebintu n'ateekayo ebintu n'ateekayo n'ateekayo ebintu. Kati ono we yasoose n'amanya nti kati yagenze ndowooza ajja kusula eyo. N'agenda mu ndongo. Atagaba bisaanyi talina budde obwo. Mukyala n'agenda mu ndongo. Kati akomawo walina okusula asanga omukyala ng'agenze mu ndongo. Endongo eri wali mwali kale n'agenda n'amulaba naye n'adda bbali n'atuula n'akuba naye endongo ye n'evuga. Kati aba amanyi nti endongo eggwa budde bwe buti n'atambula n'addayo waka. Aba ali awo nga wuuyo. Gwe toyogera nti okomawo wano nga njogera ki wano si wange. Kaakati munnange abamu kati n'omala akyogera ekyo. Anti kyekyo kyekugambye nti omulembe ogwo gwaggwawo. Naye olowooza bano ono wano ono yagumazeewo? Gwe mu nnyumba yo. Naye olowooza n'ono mu nnyumba ye yagumazeewo? Omulembe? Ani Mayende oba ogamba omwami yenna? Bano omwami yenna wano n'omukyala ono. Tebamulaga kituufu ky'alina kukola bwe bagwemazeeko. Emabega eno wali watya? Eno gy'ava. Ateekwa okuba nga omwana omulenzi ono teyateekwateekwa kubuulirwa kitiibwa kye namaanyi ge ng'omusajja. N'atamanya ki ky'alina kukola na kwogera. Kati omukazi mu kifo ky'okwetonda omwami yakola ki? Ye yeetonda. Ate omukyala ye yateeketeekebwa bulungi okubanga ekyo ky'akola kye kituufu. Kaakati kye nkugambye nti omwami ono gwe baavumira mu maaso g'abaana, omwana ono agenda kukula ng'amanyi bakola ekyo. Kye kituufu. Maama akyakala n'ayingizaako nga tata taliiwo, mwana ono akula ky'alaba. Aba amanyi life bw'ekola ki? Bw'etambula. That's life mwatto. Nze nnako omwana bamundeetera ali mu senior 3 by then 2017 2016 2017 yali mu senior 3. Bamuleeta njogerako naye nga kusomero afuuse ekirala, ku kyalo afuuse ekirala. Tuula njogera n'omwana omuwala oli. Naŋŋamba ekituufu kiri nti nze mbadde mmanyi bwe bulamu bw'omukyala bw'alina okuba. Omukyala bwatyo bw'alina okutambula. Oze lwaki maama we ne taata we baafiira mu mmotoka nga bagenda kuziika, yali muto baby. Jjajja n'amutwala n'amulera, naye agenda okweza emyaka 5 nga yakula dda mu nsonga z'obufumbo, nga bakojja abali awaka bamusobi bamukozesa, ate jjajja we amugamba to toyogera. Bwe yagendanga mu nnimiro okulima nga eriyo abayita eyo bakagwa ensonyi ne bamukozesa. Ku luzzi ng'erina abamutayiza ne bamukola ki, n'amanya nti omukazi bw'abeera bwetyo bwebeera. Bwe yatuuka ku ssomero ate yali mwala nga alabika bulungi, yali alabika bulungi nnyo, bayizi banne abatica mu kkubo nga ye amanyi that is life, omukazi bw'abeera. Yali takimanyi nti kive nti kibi, teri yakimugambako. Teri yamutuuzaako akimugambe. Kati ajja bamuleeta ng'afunye olubuto, okukeberebwa ng'ayina akawuka, naye ng'agamba simanyi nakawuka oba nakajja kwani, n'olubuto nga tamanyi nnyinirwo, naye nga mu byonna yeekyawa, nga alaga embeera gye yajja ayitamu ng'akula tebaamufaako. Mu kwekyawa nga yasiba omuki omutima. Kati n'abakyala bano abamu Namitonazi nagamba genderera omukyala gw'owasa, kuba yagenda okulera abaana bo oba generation eva mu ggwe. Kati bw'aba teyatuuzibwa tomusuubira kuzaalira baana bano atuuzibwa, kubanga tamanyi bwe babatuuza baana. Omwana omulenzi ali eyo omuwa magezi ki, bubonero ki bw'asobola okulaba nti ono omwana muwala yatuuzibwa? Kubanga ye ayagala ki ku mukazi? Essaawa ya leero beesanga muzi baala, beesanga muzi ndongo, ebinyaanyanyaanya, waliwo zino ezikola ebibira, biiki, balina ze bayita simanyi White House party, bingi. Kakati ebyo byonna si bye bivaako omuntu okuba nga si mutuufu, si mulungi. Nze ndabyeko bangi abazijja abakazi mu mabaala ne babawasa ne babeera bakyala balungi ne bafumba era ne bazaala abaana abalungi, naye nga yamujja mu bbaala. Abamu agenda mu bbaala nga gy'afunye omulimu, nga bagenda muwa emmere n'okusula, ng'abadde talina wakubeera, talina obulamu bwe, ng'oluusi bamugobye nga newatandikira takola ki. Kati awo nga waalabye. Nga waalabye. Kati nga bw'afuna amuggyawo nga talina buzibu. Abamu bajja mu mabaala nga gye bakola, si bwe bubi bw'omuntu. Obubi bw'omuntu buva erika. Tandikwa eri. Ate n'osanga oli ng'amaka malungi, naye nga ye omuntu nga mubi, ng'amaka ga gundi abaana bamu balungi, naye nga mulimu ogu. Be bakola ebyaliwo byonna teyabiwa matu, teyabiwa maaso. Beeba gye bali, saagala naboogerako ba socialites ba Uganda wano. Aganze mama wange yakola loss, era akyewandiramu ne yeetuuma n'amannya. N'agamba nti ye muyaayu. Naye ng'ate nze kye namwagalako oyo omwana yamanya kyali n'akyeweeramu emirembe. Teyakifuula nnaku kukikaabiramu, era akyenyumirizaamu. Naye kyemwagalako ki, yamanya omuntu omutuufu ky'alina okukola. Kyova olaba aleze abaana be. Agamba abaana be tosaaga ku baana. Yeeyonoona alaba kuba ekituufu akimanyi, nekyalina okukola akimanyi ekirungi, era olaba aleze abaana be. Abaana be abalereredde. Kyemwagaddeko eki, talina mwana we gwatadde mu kamera. Kuba senga abalabe be abamulemwa, senga banoonya dda abaana be. Kuba omuntu bw'akulemwa ng'ayitira mu mwana alabe ng'era akukosa. Naye abaana be tabatadde na mu kamera, etukuza nti ekituufu akimanyi. Ekituufu akimanyi. Kitegeera? Era n'omwami we nze simuliranko mu mawulire nga bano b'oba olya mu mawulire nga bafunye obutakkaanya. Abaami ye abamanyi, tetukyamanyi oba mwami, naye baami yabamanyi. Omwami we, kubanga alina omwana, omwana tebamuzaala mu basajja babiri. Alina abaana. Yes. Omulabe wa Tonaz Media, tukugamba nti ebyo bwe wekkaanye, jjamu ekituufu osobole kubanga otambula n'ekyo. Nalujja. Osooka olindeko. Amwekkaanya atya? Nina imaamu wange e Kawaala, muzikiti gw'e Kawaala, Masigidi Nuuru. Baimaamu abo mikwano gyange, era bondaba bagamba, "Anifa, fe tukumanyi towesabika, naye oli musiraamu." Ng'agenda agamba ku kyana kiwala, kyana kiwala kyambala bubi, kyana kiwala kisiraamu, kyana kiwala obulumi nga bumuluma, akigambeko kyetereeze. Kimuga Kyokka seeka. Seeka, omulembe gw'olimu mukyamu, ogugwo gwakuleka, guno guluddewo okukutwala, bino tojja bisobola. Ko seeka. Kyamulumye n'akyetale mu muzikiti n'akibuli. N'akiwulira mu muzikiti. Omulembe gwalimu gwamuleka dda. Mukyamu, ogugwe gwamuleka, guno guluddewo munona, kuba bino tabitegeera. Nazzi kuno ng'omwana omuwala alina kuba nga ayambadde nga yeesabisa. Kati wabanga oyo musiraamu yayogedde bw'ati, kati gwokyagamba ki? Aha, naye nga ffe tuli ffe tubalaba, tetumanyi wa we munaatuuka. Manyi abaana abawala, nze ngenda ne mbewuunya, time etuuka nemukuba nga mu buli ngeri yonna alina okunonya wasettlinga, wasettlinga wewa wa musajja. Anti era wajja okufunira obuyinza. Kati abaana abawala ab'omulembe guno kyebakutte Kyembadde mwagaliza embazzi kibuyaga asudde. Tronas Dry Cleaning ebujuuko kyekyokuddamu kyo bya dry cleaning services. Twoza engoye za buli kika, emijozi, yunifoomu, gomesi, amasuuti n'engoye z'emikolo zonna. Tusangibwa Bujuuko, Katete stage, awo ku kalongooti ku kkubo eridda ekyebando. Leeta engoye zo mu Tronas Dry Cleaning tukwoleze ku bbeeyi layisi. Okumanya ebisingawo kuba ku 070 0 7 42 44 76. Tronas Dry Cleaning ebujuuko. Tronas Mart Store bakafulu mu kutunda emifaliso. Bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko galagala. Mufaliso gwa ssomero, omugongo ogukuluma, jangu mu Tronas Mart Store. Tutunda emifaliso okuva ku inchi 2.5 okutuukira ddala ku yinchi 8 ku 12. Tutunda pillow, blanketi, amasuuka n'ebipiira ebyambazibwa ku mifaliso, biyite bimakintosh, beeyi entono. Tusangibwa Nansana Hoima Road, opposite Ivory ku Mayembe. Okumanya ebisingawo tukubire ku 077 2 75 7. Tronas Mart Store bakafulu mu mifaliso. City View Gardens, Nansana Bujuuko, ekifo eky'omulembe omuntu w'osaanidde okuwummulira. City View Gardens tulina restaurant and bar, ebisulo ebiwummulirwamu, gardens ennungi ez'omulembe. Tulina sauna, steam bath, gym, tukola ne massage, tupangisa obutebe n'emmeeza, tukola ne cakes eza buli kika. Tusangibwa Nansana Bujuuko okukyekawoko okuliraana kereziya y'e Bujuuko. Twatwetaaze tukubire ku 078 4 27 22 36 oba 075 5 59 5 48. City View Gardens, Nansana Bujuuko. Oza ebimu tubyogerengako. Nazzi kuno nga batugamba omukazi takuba ŋŋoma. Oh! Mukazi takuba ngalabi. Oh! Nga mulimu ebikolebwa nga bwe buyinza, bwe buyinza. Naye kati Kati obuyinza, amaanyi, ekitiibwa, abaana abalenzi ab'omulembe guno bibambuddwa. Ne abakazi ne babitwala. Engoma bazikuba. Abaana abawala kati nabadijje batambuza emiziki, gwe mwana gwe banyiga amapeesa awo. Tewalabye neba ate ba era ba MC. Eh, ba MC bangi kati abakyala. Ne ba DJ. Nalabye gundi Nantume. Justice Justin Nantume ng'atambuza ekyuma wano ne ng'abanna. Nantume ofa ki n'ensi? Nantume ate ye nti yagaana okwerumya. Ensi yagita. Ye buli wamu alumba ate ogwo gwe mugigi gwange. Ffe twakula batugamba okubeera abatetenkanya. Naye yagamba mbu nga kikyali kitototololo. Eh, naye amanyi okunyumya olutalo lwa Museveni olwamuleeta mu buyinza. Nantume olabika olunyumya nga nze. Eh, aganyanya kye gakutuusaako nange gakintuusa kati oba twali bato. Ka twali bato. Nantume nkutumiddeko. Agala yasi Nantume amanyi ogamba nze. Totororo to. Muto. Kyokka ate n'amala n'anyuma ebya muzeeyi. Akati waba muto. Olowooza naye teyeetomera. Oluyimba lwa Ssebatalo lwe yayimba nga omukyala ow'omukyalo alima mukyafu lwali lwa mwaka ki? Yayina emeka? Kaka tuleete olwo oluyimba lwokka. Alabika naye yeetomera. Kirabika omugigi ogwo gwakwetomera. Twetomera, tumanyi okweyisa. N'otuuka eno ogamba mpozi kati wano nina okulaga nga nkuzeemu. Olwo nowezza. Omukyala omusajja asaana azaaleko ebweru si yeyera. Kiyambu kigasa ab'omu nju ng'ab'ebweru bagagga. Era ekyo nakyo nkiddamu Nantume kyayogera. Manyiza abalabi ba Tronazi bakuga baagala kundabako. Mujje mulabe ne ku baana bange. Simanyi kuba abamu balimu ensonyi ate nga balalumuko. Simanyi oba ndibakuleetera n'obalaba abalenzi. Ne batuula awo n'oyogerako nabo. Tozaalanga mu mukazi omu eyebaloosi. Tozaalanga mu mukazi omu eyebaloosi. Mukyala yakyogedde. Nze nkyogedde Nalujja Hanifa. Kati nkigase ku hafu y'ennyama emmala enva kwota y'ennyama. Awo olwaleero simanyi gy'onoosula kubanga waliwo abantu balina obusungu. Tozaalanga mu musajja omu, manya mu mukazi omu ebaloosi. Olwaleero ggwe ojja kiyombera kuba ggwe olina omusajja wo. Naye omwana gw'ozadde bw'alitomera omukazi atalina bwongo naleka omuzaalamu, ggwe olifukamira n'okuba amaviivi ku ttaka nga Mukama saagala amuzaalemu baana bangi. Naye nze abakyala munnyumira. Bamaama batukojja mu nsonyiwe n'abakyala munnyumira. Omukyala abeera ano n'atulugunya omwana w'abenda omulenzi n'amutulugunya. Naye tayagala bamuzeeko. Tayagala bamuzeeko n'amutulugunya. Alina ennume. University efulumye ku lunaku olw'okutikkira babeera n'obupata obwo. Najja banne basoma nabo naye mubeeramu era gwe tulaba. Naye abakyazannyisa aba tannasala. Kale ne tukiraba ffe ne tukiraba nga tulaba olwalina olugendo lwatandise kubanga okusoma kukoze ki kuwedde. Tandika okubawulira. Yandinoonyezaayo omulala. Tokasiimye gwe nga baakusiima. Naye anti kisinziira. Kati nze wamma omulabi wa Tronazi nze maama ndi muzibu nnyo. Nze ndi nnyazaala. Ayogerera awo ne nkugambira waawo. Tolaba oli wanjawulo. N'ogenda ne mutabani wange ng'endowooza yange. Ng'ogifunye. Gwe tulaba oli wanjawulo naye oli ano ali eno akukuluma. Era nze batabani bange bammanyi nti bakuleeterako b'oli b'oyagadde. Ne bakubula ni maama yaŋŋamba bw'ati. Nga n'omuwala ali awo. Oli wa ggwanga ki? Nti nga sigyagala. Lwaki maama nga temutegeera? Kati weekako otegeere. Ate yategeera. Era gye byaggweera nga beesibye mu kkomera muga nakugamba tebategeera. Saayidi bwe yampalampa ennyo ne mugamba mpozi Kabira y'emu naawe totegeera. Kyambalo kye kikwawula kuba oli wa poliisi. Kobe ng'olina diguli naye kabila yamwe namugambirawo namugamba mutuvumya omukazi yagambirawo ekyakwesibya ku mwana we kiki naye namugambye muga gwani nze gundi oli wa ggwanga ki muga nga sikwagadde lwaki maama muga temutegeera era gye byaggwera teyategeera kati ebiseera ebimu ngate kati bwe ŋŋenze manyi buli lwogenda okula ogenda okyuka kati bwagamba mama mukwano gwawe mukwano gwo bya just oba mukwano gwo gweyagala okuwangaala naye ate njawulira olwo mukwano gwo nga munyumya bunyumya n'oba mukwano gwo gweyagala okubeera naye mu nnyumba muzaale n'abaana. Tikwekwasa nti saakitegedde. Koza otyo gw'osiimye naye kati ebiddira tondoopera kubanga omusiimye. Nze kubanga gulabye bulabi kati ebiddako okusalawo kwammwe temujja kuloopa. Ekigambo ekisembayo sigenda kutereeza bizibu byammwe kubanga gw'osazeewo gw'okola ki gw'oyagala. Naye era nina kabira ze mugamba eyo otomedde si tribalism naye mulimu bannaffe abeegulira awaadi nga bo beebo era bajjajjaffe abaasooka okiteekawo mu mawanga towasa ggwanga guno towasa ggwanga balina ensonga naye bwe kyavaawo ne baga ate tunaakikola ki ne bakibikako nako kibikkako nga nako kugamba bw'oba omuleese zaalako n'eri otabule konantume abasajja muzaaleko ebweru muwone ebyo muwone ab'omunju ng'ab'ebweru bagagga. Yabba ebyuma byange yankola bubi naye nga nze byange babiyiwamu eri mu Luzira kuba nali muyimbi. Nalujja nga tunaatera okuwunzika puroguramu eno twogereko ku kintu kino katono. Tugenda mu byabufuzi kubanga binyinyitidde tuwulira eyo kati bali mu structures manyi bali mu ki tunaatera genda kuyingira akamyufu. Ate nabazoganyiza aba structure nagenze nga ebifo byonna mbyagala njagala ku mainstream njagala mu kyabakyala. Nawe nga toli mwangu. Ninaga ndi wa kibuli aye tontegeerera nze tebantegeerera kyenjagala nkimanyi. Kati mainstream bwe bakuwa ng'era okomewo n'eno ate mainstream weesimbawa ndi ku kibiina ku structure mainstream yeekulira buno obulala obubondo abavubuka abakadde abakyala aba kati kwoli kati kwendi njagala ekyabakyala ekyabakyala akajja kuwa abakyala ng'ate nzija eno nga bano banfuga. Ofa ki n'ensi? Nawulidde Muhammad Nsereko ng'ayomba yatabuse nti waliwo ayalagidde n'agamba kati mu Kampala tutaddewo gundi. Naye nali wano nga akalulu ke Kawempe kawedde ne nkugamba NRM bakyatuwangula nnyo. Ko okutuwangula bakyatukola ki? Bakyatuwangula. Bakyabawangula. Bakyatuwangula nze. Bakyatuwangula nnyo. Kuba nze ndi mukyala ate eryamu lukwe. Kyendi kyenjogera kyekyo nze ndi NRM. Oli ku mainstream oyagala kyabakyala. Yes. Bw'onoova ku kyabakyala ng'era osabayo n'ekirala. Nze kyenjagala tekinswazangako ne mba kikumi ye ndowooza yange. Ngira baga nti nze ndi wa Sports Club Villa ndi wa Arsenal. Olw'okuba yawangula Madrid. Nedda kuva dda nze n'abaana eka naboonona ne bawagira Arsenal bagenda nga mama watwagiza ttiimu entatwala kikopo konze yali ekitutteko n'ekya golodi. Kasita yakubye Madrid. Home and away. Sikyuka. Bwe mba njagala njagala kyekyo kyekyo. Okitegeera? Kati ndi wa NRM. Kugina emyaka nkaddiye nga ngwa eddalu mbu nagivudde mu mpagire ki? Naye revolutionary. Siri wa revolution. Nali wa revolution nga tuli mu nsiko tulwana abanyanya ne batusobyako ne nantume. Akati sisobola. Sorry. Kye baatukola. Kati siyinza kukkiriza kuddayo kubirabako. Kaakati NRM Obulwadde bwayo butasooka kuyita baliyo mu structure, bali abaliwo abalamu abatannafa kutuula bo nga bba abaliwo ne bamala okunyumyamu ne boogera ne basa ne bateesa. Obadde weegwanyiza kiruwa? Naye mulowooza tukoze tutya? Baani bannaffe abakyaliyo eyo? Bano ne baleeta bannaabwe bamanyi nti gye bali eyo ne batuula. Kati mu kutuula ne mugaba ne waliwo ebifo bwe biti ne biti mu bubondo bwe buti ne bwe buti. Baani aba nga mulimu eh? Kwani bwe muba muze wano ku green card musobola okutwala ne mweronda ng'ekyalo ne mumala ne mweronda omuluka mu guno west mu akabondo akali mu structure wali mu yellow register. Yellow register yekola obubondo okitegeera naye otuukayo ng'oli yawadde oli oli tebatuula babigabye bokka eyo tolina ne wokulaba nti bakuŋŋaanye ne balonda. Aa, oyaga jangu jangu genda owesayininge ku kino gundi jangu. Obwo obulwadde obunafuyiza NRM. Kwekubagana. Obwo bwe bulwadde obunafuyiza NRM. Structure yali nnungi nnyo, 30 30 buli kyalo gwogamanyi nga ge gakakuyege gaako ku ground. Era nze nali nabagamba, nze nze nga njogera naye seesinga mbeera omu, ndowooza yange yange sifaanagana na mulala. Nina gwe nagamba tukyuseemu structure yaffe ng'anaabeera flag bearer ng'agenda kukwata flag, tetumuwa kya chairman wa party ku kyalo, ku muluka, constituency. Aa, kuba ye agenda kukwata ki? Flag. Nedda, bwagwa konze ne bwagwa asigala munene ba flag bearer nti lwaki ne mugamba kaakati ono labayo gwe flag bearer gwe chairman wa party ogenda kutuuza olukiiko lukunoonyeza akalulu kubulye n'obuzibu bwo. Ne Honorable Kuteesa yakyogeddeko. Kubanga gweoba flag bearer, chairman ono ajja kuyita olukiiko, bannange mwami Tonazi ye candidate waffe, tugenda munoonyeza akalulu naye tulina omulongoosa tumukubeko enziro. Buzibu ki bw'alina? Mwami Tonazi yeewulira, mwami Tonazi ayenda, mwami Tonazi mubbi. Ee, kale naye ye muntu waffe, mufube okola nga tumunoonyeza akaki akalulu. Mwami Tonazi jangu, mwami Tonazi tugenda kukunoonyeza akalulu naye bantu bagambye oli mubbi, oli mwenzi, tukoze tutya? Tukoze kyokutereeza bampaayira. Kale nazaala mu mukagundi omwana, naye omwana no yamusa naye n'amanya nti ddala kituufu bagamba obwenzi wazaala mu mukagundi kyebagenda okulwana okusiiga ki ekizigo. Ekizigo kitukule kitereere. Naye gwe chairman, gwe flag bearer, bagenda kubuulira ddi obuzibu bwo? Mbadde manyi olutalo Sembabule lwaggwayo. Eyo Sembabule Luweero ye Makka, Sembabule ye Madiina. Nalabye ng'olutalo nakakasiza terunaba kuggwayo. Anti ye Madiina ye NRM. Honorable Kuteesa yabadde ayogera, muzeeyi ng'ali eyo n'ayita mwannyina muwala we Kawooya, honorable minister, n'ajja. Yadde atuuka ne Ssekikubo naye n'ajja emabega awo. Kati nga ono Kawooya honorable minister, ono Kuteesa, nga Kyekukubo ayimiridde wano. Naye nze njagala Ssekikubo. Kati honorable Kuteesa akwata akazindaalo ayagala kawaniifa ayogereko. Ono nga akazindaalo akajjako naye bantu basese ne bagamba nti eh, naye lwakuba ate honorable Kawooya ate ndowooza maama alabika akuze ate oba awa muzeeyi ekitiibwa talina kye yakoze, yatambudde butambuzi n'avaawo neŋŋamba bannange ekifo ekyo ani akyagala? Ebyeyo Ssekikubo. Ebyeyo kubanga ebyabwe ebintu byankugambye nti Sembabule. Ye Madiina, Luweero ye Makka. Ebintu byeyo biri Namulanda ng'amabeere g'embwa. Era bye buvuyo bwaffe obwa NRM. Tuva ku lutalo ani nannyini okulutereeza nga muli babiri ne lulanda ne lukwata ne batolukola ki ne batolukwata. Kati gwe nomala ogenda e Ssembabule ng'oli wa NRM wesanga naawe olutalo oluyingiddemu ng'ate si gy'osula. Kugamba weetereza mu bwetereza oluyingira mu butereevu, oluyingira mu butereevu kubanga si yedro Ssekikubo lwe yasamba baketi y'obululu nga bali mu kamyufu lwe namutongoza. Manyiza njagala nnyo ebyonoonese. Yabikuba tteke. Pozi oli wa Kibuli? Nze ndi wa Kibuli. Tonyigira. Manyi ffe obuzibu bwe tuli, omuntu ayagala nnyo akutegeerere, ayagala otambulire muki mu nkwawa. Ate nga naawe olina okutegeera. Be bantu baffe abalowooza nti be NRM ennyo ennyo. Ayagala Nalujja oyo, ayagala Nalujja akuteeke muki. Kati buli lw'ogaana okutwalibwa mu nkwawa, Ssekikubo yagaana okugendera mu nkwawa za Kuteesa. Kati Kuteesa eyo ne Ssekikubo lwe lutalo lwa bwaba. Kati buli ayingira mu Ssembabule either wa Kuteesa oba wa Ssekikubo. Otuuka wali oluyingira Ssembabule weeyawulirawo. Olina okumanya wa woogwa. Aliwo mukwano gwange juzi yali aŋŋamba n'aŋŋamba nti naye simanyi bafu baffe abamu tetulina buyinza butuukirira muzeeyi, twandibadde tubaako bye tumugamba. Ne mubuuza kiki? Aŋŋamba nti omanyi omuntu ankubidde nga aŋŋamba nti gw'oli sayidi eyo tukwesiga nnyo, wandibadde okiko otukolera bw'oti na bw'oti embeera esobole okutambula bulungi. N'amugamba nti bulijjo enamba yange ogirina. N'amugamba ky'ogamba si ye gwe gundi. N'amugamba yenze. N'amugamba nti bulijjo okimanyi nti gyendi. N'amugamba nti era nkubidde gwe. N'amugamba yenze. N'amugamba mbeewuunya. Bwe batyo bwe batukola. Okutujjukiranga ku budde obusembayo. Kivudde ku ki? Mu kalulu. Olwo bakunoonya Nalujja, bambu batunoonya. Naye wano kubanga bakimanyi Nalujja mu kitundu kye bw'ayogera kibeera kiki? Ate asobola okumatiza omuntu n'amutere n'amukyusa. Tusabe gundi atukkirize, atukkirize tumutuukirire. Right Honorable Nabbanja. Tuveeyo. Naye oli muntu w'abantu, muzzukulu. Anti yagamba buli ali wano. Bw'oba omanyi nti oli wansi wa gino emyaka oli muzzukulu, nze chief muzzukulu. Akati anti yagambye buli abawagira NRM Museveni basiru. Ekitegeeza yali agenze wajja ti Namyalo agenze mutongoza busiru bwe oba yali agenze kwetegereza busiru bwe. Endoza yali ayagala amubuulire yakikola atya. Amanyi ensi eno nzibu, ebintu bikyuka. Ebintu bikyuka naye byonna tugenda mu bululu naye tulina okuba abeegendereza ennyo. Ennyo. Akondozo kagala n'okwongeramu ennyo. Ennyo. Ekintu kino olwaliro we kituuse bagamba nti enkoomi ebadde erudde ng'enyooka kati omuliro gumala ne gukola ki? Ne guvaayo ne gwaka ne gujjayo ennimi. Gwe wakulira mu kyalo gye bayita enkoomi ogimanyi. Basajja b'edda baagiranga enkoomi ng'enkuba ne bw'etonnya etya enkoomi eyo tekola ki? Tezikira. Ebeerawo n'enyooka gwe n'owooza leero ezikidde otuukayo ng'enyooka. Enkuba weekeera. Ng'enyooka ng'eyisa. Kati someone have been insinuating violence mu Uganda. Naye nga security emuwagira. Olaba nga omuntu avaayo n'awagira ennyo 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 President Museveni n'avuma opposition gwe batta, ate afa masasi, gwe beesonsa ne basiba, bamunona poliisi y'emunona. Kati gw'agenda mu kalulu 2026 olina okuba omwegendereza ennyo. Kuba gw'olowooza nti security yegenda okukukuuma oli aleme kukukuba ate yegenda okukusiba. Nkubuulira toyitaba. Bw'oyinza okugamba sijja kuyita bwayise abayaye bajja kunkuba. Naye olw'okuba bamanyi amaanyi g'olina ku ground eno ewuwo poliisi yejja okukuno n'ekuggalira. 2026. 2026. Abantu batandise mob justice. Agenda kunoonya kabu naaba ng'asobola okugamba bakuba omuntu bamutte. Malicious damage, nokka ku motoka y'omuntu n'ogyonona. Poliisi tevangayo kunyega. So nno omwana Chicken Chicken baga nti bankubye ebikonde, waliwo ne baleeta ne balooya batwale Chicken Chicken mu kkooti bamuyambeko bamuwolereze kuba bamukubye ebikonde. Naye gwe baakuba amayinja n'emmotoka ne bazikuba ng'ava kulaale, poliisi yakola ki? Nze nkugamba bino ebintu ojja kwesanga nga gye tugenda tugenda kunoonya kalulu, wabula nga bakusanga gye bakusanze bagenda kukukuba, nga buli omu bw'anaasala booda agenda asinoonyeza akalala akalulu bagenda mukola ki? Mukuba. Kwati we bituuse, we bituuse, abanoonyi b'akalulu beetere batandise okweterawo mu bigambo byabwe esseŋŋenge ti nze nkoma wano. Kakitegeeza wookoma olulimi lwo lw'oyogera ne kabira yo n'olulina erinnya lyo, togenda kubuuka genda wano. Abeeno bagenda kugamba oli weewaffe. Onoonya ki? Nga kitegeeza territory yo yeeno wookola ki? Mwova eri togenda kunoonyayo kalulu. Kati kitula nakyogera luli nebiga nti ndaba nga gye tulaga Mukama atuwa ekisa twandigenda mu Balwanda ngeri gye bettamu ekitta bantu, naye nga ndaba bwebiri bitandise, bantu bazze bakubwa, bantu bakubibwa, bakomerera omwana emisumaali ekaleerwawo mutabani wa lwakuba naye amanyi okuzannyamu buddategeemu bwe busitanti bwe, yali mutabani wa Kiyimba, bamusanga ayambadde ebya yero ne bamukomerera emisumaali, naye we bamukoonera siulabangayo baali bavuddeyo kugamba nti baakwatibwa. Tebalabikangako. Poliisi abo tebanoonya, enoonya bakubye bali bikonde. 2026 asembedde. Muli omuliro. Nze kyemmanyi nti abantu bajja kutuuka n'ekiseera okubuzaawo bannaabwe, kuba 2021 bakiteesa nako, nze nange baali banteesereza okumbuzaawo kubanga nali siwagira ludda oli lwalowooza nti nandimuwagidde, ne bateesa bampambe, tumukwate, tumuwambe, tumubuzeewo. Naye mu be bateesezaamu ate mulimu bambi abantu bange bempeereza buweereza obulala aga musawo waffe era oli yajja butereevu ku ddwaliro nga musawo, beera mwegendereza nnyo, obudde bwe butambula bupime. Awo kawenkoyera ebyo. Emmere yo gy'olya pima wegendereze. Aye teyaŋŋambirawo ku olwo akalulu kamala kuggwa. Olaba nanga musawo olaba ABCDE, naye nga lwaki otuuka kussa eribuzaawo munno ayina abaana be? Awo bye binziza mu kateni ku byobufuzi. Olaba bw'otandika okubeera nga bw'oba odda waka otandika kulingiza sawa eno n'essaawa ziri 10, ani oyo ajja? Ndaba bano abavubuka abayimiridde wano, kyokka ssaawa 10 misana odda wuwo, olaba nga bw'otandika ani anvaako? Naye nga nze simanyi taata oba ekintu kyamuva buvi mu ngalo, akulira amagye oba kyamulema kutegeera, kuba olumu olemererwa n'okunnyonnyola abantu ekituufu, kuba naawe naffe tetumanyi lwaki bikolebwa bwe bityo nga security yeebikola. Ffe abamu ne tutegeera nti oli yeewaana naga kanyingire, naye simanyi nteekateeka eyaliwo nga pulezidenti ateekawo amagye, kuba pulezidenti nga yakawamba taata wange yamanya nti babadde mu nsiko ebibinja bingi. Bwe yali akola enteekateeka ye ya security okutegeera nti obuvuyo buva wano, abaali abakayiira n'abawa mu lubiri, abankwanga n'abateeka ebbombo, abaaguuni n'abateeka ekabamba, n'amanya nti abali eri baali bagundi. Kati bwe baabanga waliwo gundi ekyokugenda okukolako lakwena ne kkoni awo Ng'amanya nti abagundi be bagenze abo baali bagundi. Kati nga wabeerayo obuvuyo bwonna, kamanda aba yakulidde gw'olina okwogera baani abaakoze obuvuyo. Ye lwaki baakikoze? Awo waali wali amagye nga ga mpisa nnyo, ng'era odduka poliisi n'ogenda mu magye ne weewogomawa nga gwe ofunirayo emiki emirembe. Ku mulembe gw'Obote ng'odduka magye n'ogenda weekweka ku poliisi. Ku mulembe guno obadde odduka poliisi n'ogenda weekweka mu maki mu magye, kubanga yeyo enkola eyaliwo. N'odeployinga bakume akalulu ke Kawempe. Bayoola kasasiro nga buli omu tebamanyi nti ono yavudde mu kabondo kano. Tekisoboka. Ani yali kamanda eyakulira security y'akalulu ke Kawempe? Lwaki tebabonereza abo abaakola empisa embi ezenkanidde awo okuswaza ekinnya ly'amagye? Kubanga olwaleero mu kalulu kano bakukuba ne bakunona nga bakunonye bambadde ekyambalo ky'amagye UPDF. Onoogamba otya abantu b'ogenda okusaba akalulu nti amagye malungi, so nga ne poliisi nayo bagikyaye? Ebyo nze nange poliisi yo nga ye ebadde yeeyonoona mu bantu, ng'abantu bawulira emirembe mu magye, ng'era bw'aba agenze mu magye awulirizibwa n'wabawo ekitereezebwa. Kati bitandise naye okuva mu mikono mu mikono emirungi gatandise okwonooneka. Bwe tuba tugenda mu kalulu 2026 nga buli security organ olaba tewakyaliwo general mirembe, nze mwananchi mba ndi luddawa? Kubanga kano ko obuzibu kabeera nako, ow'eggulu akanoonya, ow'ekitugumu akanoonya, ow'ekaseesa akanoonya, ow'eggulu akanoonya, buli omu buli wamu. Anti kaakati ebyo byonna ne biddayo, byandizzeeyo bitya? Ow'eggulu yamanyi ggulu n'abawagizi baabwe ab'eggulu. Genda ggwe omu bakutegekera abalonzi b'eggulu, ogende obasaba akaki oleme kutuwa baasi, ffenna tulinye tuve wano tweyiwewa eggulu. Awo wava obuvuyo. Bwenva eno n'amalala gange n'obumanyiro bwange n'empisa envundu zange nengenda nemmanyiira ab'eggulu ne bankuba. Bakuwa. Nenva wano ne ŋŋenda e Hoima ne mmanyiira ab'e Hoima abanyolo bange Masindi. Bakukuba. Bo nno balungi, banyolo balungi. Nze kye mbaagalako kimu, tebanyega. Bakulinda lulala. Omunyolo ye muntu gw'otayinza kutegeera nti asiimye bye mmugambye oba. Nze kankubule mwami Tronas. NRM kekuŋŋaane wano ku green card nga babayise, tojja kundabawo. Ate lwaki? Ebyo nabivaamu. Naye tekitegeeza nti eri gyensigadde NRM ngivuddemu. Era tekitegeeza mbu sijja kusaba kalulu, kunoonya kalulu. Naye nava mu kunkunga okuntambuza nkwate n'ez'emmere nzitambulemu nga togenda zimba. Ate ebiseera ebisinga babakunga bannaabwe baba bamuwadde ezikunga bali. Ab'okumwanjo nga tebakolera bwereere. Baba bamuwadde ezibakunga. Akati mwe n'abajja ku mirimu gyammwe yayinza obbayita wano ku ssaawa nga 6 ne mutandika okutuuka ssaawa 4 n'atuuka ku 8. Ani gw'ofuula omusiru? Tuve wano ndowooza muwulidde nze abannabyabufuzi mbagamba akalulu 2026 kookya naye munnange. Kookya naye bakateekemu amagezi. Akalulu mukanoonyese magezi. Muggyemu obukyayi bwe mutandise okuteekawo. Socialism. Ogamba okukuba omuntu bamutta olw'okuba takuwagira, naawe ojja genda gye batakuwagira banakukuba naawe bakutte. Kyamu. Kubanga olwaleero oli w'owulirira emirembe nti bonna bakuwagira, naye ate olina gy'oyagala okugenda gy'olowooza nti tebakukola ki, kati nabo bonna otuukayo naawe bakukube bakutte. Abantu bajjemu obukyayi bwe batandise okusiga. Ffe Uganda amawanga mangi, tuleme kweteekamu ntalo z'amawanga. Entalo z'amawanga tezirina kye zigazizza mawanga gaazitandika. Olwaleero otunuulira DR Congo, nze ndaba nga lutalo luli lwa mawanga. Lwa mawanga. Twewale nnyo okwezza mu lutalo olw'amawanga. Twandyezizza mu lutalo nga kwetereeza. Gwe by'olowooza nti bikuluma, naye nga tolutadde mu mawanga. Obusosoze obungi ennyo bugenda tuleetera ebizibu mu kalulu kano. Wakati oyo omwami eyakubye ow'e Busoga, ekirungi ti Basoga banna tebe bamutandise omukola ki, naye tulagawa? Si watuufu we tulaga. Tujja bagamba nti tetuyinza kusukka wano. Mubeere bulungi, mweraba.